bwe tuna cleaning emitima gyaffe then ekyo kigenda kubeera kirungi nnyo. Video egenda kutandika naye nga tennaba kutandika nsooka njagala okusooka mu video eno njagala muntagingire aba Nuupu Legal Team. Nuupu Legal Team. Njagala muntagingire Nuupu Legal Team. Legal Team eyo mulabye video gye nkoze olwaleero. Hajjati Shamimu Malende nkimanyi oli bize nnyo. Hajjati Shamimu Malende nkimanyi oli bize nnyo. Mwami muwadanku nnyingi nkimanyi oli bize nnyo. Naye njagala bannange mu acknowledginge nti Anti Kaduuka ayina struggle eno bwe yagitwala n'agiteeka somewhere. So mbadde mbasaba especially njagala muntagingire Shamimu Malende. Shamimu Malende oli mulamu wange, oli mukwano gwange, nakkubira essimu n'oŋŋamba nti ojja kumpa update za Anti Kaduuka. Mukyo Anti Kaduuka abadde ekireka for more than 2 weeks. Owulira? Abadde for more than ekireka for 2 weeks. Abaana be bagenda ne banyonyogera abasirikale kwe kumujjayo ne bamutwala enaggulu. Bwe baamala omujja enaggulu ne bamutwala ekibuli ne bamala ne bamukomyawo. Kati Anti Kaduuka abadde ekireka. Imagine omwana we muto. Alina omwana omuto. Bannange mbadde nsaba nkimanyi Shamimu oli bize nnyo onoonya akalulu. Nabira Naggayi oli bize nnyo onoonya akalulu. Naye mumanye Anti Kaduuka nti mukyala. Mbadde mbasaba nga Nusufa bwe yabagamba mwenna ba councillors muntagingire ba councillors wano. Oba omanyi nti olina omuntu kansala gw'omanyi, bw'oba omanyi nti olina MP gw'omanyi, kubanga mwe ba councillors akalulu kammwe bagenda kusooka ka MP na ka president okwannouncinga. Mwe ba councillors akammwe kajja kujja. So I expected you mwe ba councillors okubeera nga muli wamu ne Kyagulanyi. Mwenna ba MPs bwe mwekubya yaka. Akalulu akasinga okubeera very important ke ka Kyagulanyi. Kino nkibagamba. Akalulu akasinga okubeera very important ke ka Kyagulanyi. So mukyala Shamimu Malende oyina okumanya omukyala Anti Kaduuka nti alina ettoffaali ddene nnyo lyatadde ku ki. Kubanga twamutraininga ne tumutandika. Anti Kaduuka yali yeekolera bibye. Naye yagenda okulaba n'avaayo n'akugamba nti bw'ateeka wali gundi KCCM charginga bino yagenda okulaba ng'emirimu tugikola ki. N'agamba nti bw'anaakyusaamu gavumenti then kijja kuba kirungi. Naye muddaawo eno mudde it's very simple. Mugende ekireka. Bannange yenna Shamimu nkukubidde essimu olwaleero oganya ogikwata. Ate okimanyi singa ffe tunaavaayo wano n'akalulu kayinza okkulema. Olw'okuba twabateeka somewhere then temwagala nakukwata masimu gamuffe. Anti Kaduuka n'abeera awo ekireka, just awo ekireka. Bwefiirize bwe muba mwagala ssente mujjemu, otherwise ffe tugenda kufuna lawyer waffe, tugenda kulajanyira kubanga bano abantu baffe ab'oku Facebook bwe tulajana ssente za Anti Kaduuka ne bwe zibeera mmeka. Anti Kaduuka abadde ne following empitirivu. So Shamimu Malende, please, tomorrow I'm giving you an ultimatum. Nkukubira essimu weefuula bize. Katolo bw'onaabeera mu gundi, bw'onaabeera mu parliament oneefuula otya. Bannange alabye information eno gitwalire Shamimu Malende. It is a very simple thing. Mugende mumanye kati Anti Kaduuka ya exceeding 48 hours.
the only ultimatum esigaddewo kumuta oba kumutwala somewhere bakozeki naye mwenna don't expect Bobi Wine oba Babi Kyagulanyi aveeyo akoleki bwe muba temusobola ekintu kino mutugambe temugenda kisobola ffe tukwate Royo waffe abantu b'oku Facebook wano bajja kusonda ssente Mary Kabejja toyogera by'otamanyi Mary Kabejja toyogera by'otamanyi toyogera by'otamanyi saagala ebyo bige njagala bagamba nti Shamimu Malende please nkwegayiridde saagala kwogera ate biwanvu nnyo so gwe Brazo Rai jangu mu inbox yange kubanga omwana aliyo Maka the ghetto speaker Maka mugende mu inbox ya Maka mumubuuze what is going on Maka ye yali ku nobati na making sure nti nobati avaayo Maka yabadde ku bagundi bamusirira olwaleero bavuddeyo Osegera so gobobo subira nti nze Shamimu mukolako propaganda then please Shamimu mwagala nnyo ate n'okusinga kubanga mumanyi personally neche mbasaba Bobi Wine bw'aba abalesse nti mugenda okukola emirimu please do the work as it is supposed to be. The work is not done on Facebook. Especially mu practical work eyo mugende ekireka bannange mugende ekireka tetwagala updates mugende ekireka bwe mbate musobola then ffe tugenda kufuna law firm endala mwe mubiveemu tubawadde ultimatum yancha ekyo nkivuddeko ekyokubiri njagala mwe ba councillors ba LC1 LC2 LC3 LC5 district gundi mwenna mulabye Bobi Wine bwanoonya akalulu mwenna ba MP mwenna mulabye Bobi Wine bwanoonya akalulu kano kakufa na kuwona kino nkiddamu Bobi Wine mulabye bwanoonya akalulu kakufa na kuwona basuze ku luguudo babonyebonye babakubye bakoze ki naye amazima ga Katonda mu ggulu njagala okubagamba bwe muba musuubira kubanga Museveni njagala obagamba Museveni takwatangako MP mwali mulabyeko Museveni mu everywhere gyabadde ng'akutte ba MPs batambula nabo njagala kubabuuza mwali mulabye Museveni ng'akutte ba MPs aba area MPs ng'atambula nabo Museveni atambulira mu urban areas najja na meeting abantu neyefuula mbuna akoze eki Museveni option gyasigaze eryeji yakubisiza sente agenda kugubagula mmwe ba councillors ba district chairmans ba MPs agenda kubagula naye bw'oba omanyi nti wakwata kadi ya NUP njagala wano musharingirewo video mutegeeza abeesiriwaza bw'oba omanyi nti wakwata kadi ya NUP ne bw'oba wafubutuka mu NRM ne bw'oba wafubutuka wa bw'ovaayo ne weesiriwaza kubanga kati mwagala nnyo sente mwagala nnyo sente abantu abali e Uganda mwagala nnyo sente you are ready to do anything so akalulu mukalabye abaana gundi zabe bazijjeeko abaana they are living they are everywhere batambula kufana kuona next week Bobi bwagenda emiti ya Nasikiwanti banamukkiriza kufana kuona amazima ga Katonda mu ggulu muli awo muleze engalo naye amazima ga Katonda mu ggulu bageza ne babalonda
ne mukeera ku makyamu ne mugira Museveni n'abawa ssente amazima ga Katonda mu ggulu tujja kubakolako ekintu ekikyamu. Nze kampu ya Museveni mwendi munda bagamba nti there is nowhere wetusobola okuwangulira people power NUP. There is nowhere ne bwe tuba Museveni ya concedinze defeat. So mweba district chairmans, mweba councillors, mweba MPs, nga wafuna kadi ya NUP. Bw'otandika kati okweyogeza ebyama n'ennyumba yo bajja gibambulako amabaati. Kubanga kana akalulu kakufa na kuwona. Kibanga bw'ogenda n'ozaala omwana n'akuluma omuntu najja n'azannyisa omwana w'oyo mu abakyala abali kuno. Bw'oba oli mukyala wano njagala okone ku emoji awo nkulengere. Bw'oba oli mukyala wano mu abakyala naddala mu abakyala. Bw'oba oli mukyala wano bw'ogenda muleba kufa na kuwona. Kwe kuno okufa n'okuwona ffe baatutiisatiisa dda. Baatuwadda ssente ne tuzigaana. Abaazirya ndowooza mubalaba. Internet yenu twali tugitaddemu amaanyi naye wallahi engeri Katonda gy'atalya nguzi. Internet yenu twali tukoze organization abamu befuula bize abamu baabulo babaabulira wa ne bw'aveeyo ng'akola ki ng'agamba Fred akola bw'ati simanya gundi akola bw'ati simanya gundi akola bw'ati. Baalya ssente ne babivaako. Bannange this olaba musaayi guno gwe twambala this red that we are putting on amazima ga Katonda mu ggulu mulabye. We are going to be very, very serious. We are going to be very, very serious. Mwani mulabye Museveni nga atuka nga mubadde ne Besigye, mubadde ne bammawo nga akalulu muli mukuzina budodi. Naye kano kakufa na kuwona abaana be basimbula tebadda. Imagine Babi Kyagulanyi omukyalo oyo. Olaba avaayo na confronting omusirikale. Babi Kyagulanyi bw'alengera bbaawe nga bamusikaasika bw'atyo singa abadde bbaawo. Kati gwe oli awo olinze mbuno olinze Museveni akuwe amazima. We know you. Kubange we know you mwenna abagende kamoocha ne mufuna kadi za NUP. We know you very well. Mugeze muzanyiremu. Mugeze mubizanyiremu. Mugenda kutegeera. In Uganda, we are on the crossroad. Okitegera mumanyi Bobi Wine gyali ekiruhura. Twasiba wano tubagamba nti Museveni ne gundi ye ne kagundi kali nako. Siba na Uganda. They don't know about Uganda. Mwena mubadde mubeera wano nga mulowooza nti mu Western Uganda matiribona. Nga mulowooza nti ne mu Western Uganda waliyo tram, waliyo train, waliyo zibasi, waliyo bichi. Niye mulabye obwavu obuli mu Western Uganda. Imagine ekiruhura. Nze nabagamba wano n'abalaalo bano be mulaba abalaalo. Ne bali abasajja b'ekisolo waliwe boogera Olunyarwanda. Nabo baakugamba nti nno yo busajja si waawano. Kati mulabye ekibadde ekiruhura. Mugenda kulaba ekiri e Kamwenge. Mulabye ekiri ebadde Isingiro. Abantu bakoowu. But in Uganda, people are tired. Buli gwolaba Museveni bola baba bakulimba limbabo bagala kulyako sente. Bwe banamala okulyako sente, they are going to run. You won't see them. So magamba mwenna. Kubanga I got a lot of things here. Mwenna muli baf. Mwenna muli mutunulidde bufo. Mutunulidde obwo bufo. Kati mufiirira gundi 14 etuuka ddi. Kubanga mukimanyi buli muntu avuddeyo ng'ali ku NUP yenna agenda kukola ki. Naye amazima ga Katonda mu ggulu mess up. Our power built to you. Mwenna. Our power ye yabazimba.
kati you mess up amazima ga Katonda namayo n'ebitooke byammwe byonna tujja kubitema. Mugana wange sebulime wa alaikum salaam wa rahmatullah. So temulabangako kalulu whereby Museveni n'avaayo n'akugamba nti Museveni mwalabye yabadde ebunyolo n'akugamba nti Bobi Wine musiru n'abamugoberera basiru yasooka kutuyita banywi banjaga bwe yavaawo n'atuyita abahuliganizi. Kakati mwami Museveni sebo nze sikuyita na mwami. Njagala kubuuza mmwe ababeera okumpi ne Museveni. Bw'obeera ne ku ballot paper n'omusiru, then who are you? If you deploy your spies to listen to us abasiru, then who are you? Kubanga kufe watulebelinze tuli basiru era you are going to finish us. Basoka ne bakugamba tuli ba ku Facebook. Ne tukugamba Museveni bakulyako sente. Museveni ebintu ebyo we want nze kyenkusaba twagala retiring peacefully tujenga tukwebuuzengako kubanga omuntu akoze this kind of atrocities nze njagala okulabako Museveni one on one naye ekinkoze obubi Museveni you are losing your understanding kubanga Museveni nze gwolaba wano nakolako mbakadde fabali ene Bulaya twakolako mbakadde nze okuva mbakadde okudda wendi okuva nakusooka mbakadde abantu abali myaka gyo Museveni mu stages of development tugiyita late adulthood from 675 to above babeera either kati wano wenjagala muno mwebuuze lwaki Museveni ayogera ebigambo bye bityo agira maaso bwati bw'oba wakola care for the elderly n'okola care support oyina okumanya omuntu bw'asukka emyaka 75 abeera n'ebintu bino wammanga aba yeerabira. Kati Museveni ayinza okuyita omusiru ng'ate abadde amininga mugezi. Kino njagala kukibagamba. Museveni ebintu ayogera opposite. Buuza bannayuganda bonna abakola mbakadde bajja kubuulira. Abantu ng'abo Museveni ali likely okubeera ne dementia. Dementia eyo affecting this 4A head when nakugamba nti processing point y'ebintu byonna byokola. Chovola wano wali attached n'omutima gwo, wali attached buli everything. Chovola banga bayita 4 head. So Museveni mwebuuza lwaki tatambula na mukazi we, lwaki tatambula na advisor we, lwaki atambula na muwala we. Nabagamba oyo Natasha, she prompts waliwo kye tuyita medicine administration oba prompting medicine. Yabeera n'eddagala lye n'alimanya nti era akola bwati kubanga edde Museveni ateekwa okubanga anywa amakerenda agasukka mu 10. So amakerenda ako effects ze gamuleetera kyovolaba bw'ayogera ayinza okugamba nti oli musiru ng'ayagala kumininga mugezi. Kyovolaba Museveni for now gundi eno gye mulaba agenze ne bamulimbalimba enguudo ezedda yalowooza mbuno azigulawo naawo. Enguudo ze bazimba edda obutale bwe bazimba edda mbu yagenda kubuggulawo this time. So mbagambye mwabatamanyi Museveni feno tukola mbakadde twakolako mbakadde ne bannanga basinga bakola mbakadde ate muli awo mulowooza mbuno abakola mbakadde akola mbakadde abeera ku level ya Nancy e Uganda. Kino nkibagamba nti akola mbakadde alabirira abo nga ba Museveni ba Moses Ali ba ono gundi ono vice president bonna abo level gyabeerako abanga Nancy. So Museveni tasobola kubeera leero n'abeera Entebbe enkya n'abeera bwati n'abeera no. Nabagamba Museveni ayina empiso
n'empeke z'atambuza bazita PRN gendo zigugulinga empeke ezo Ustegera. So, Museveni bw'abeera ne diagnosis y'okugweddalu. That's why nti olaba ebintu ebigenda maaso ebyo ebitategeerekeka. Museveni n'abantu be. Museveni kati ali ku Entebbe Road eri bize. Abantu be aba NRM abo balinganga Museveni muzibe w'amaaso. Abantu baba abatambula nabo bo tebawulira kati omuzibe n'omuntu atawulira baba basale kubo ani agenda okugamba munne nti emmotoka ejja kubanga omuzibe tajja kuwulira mmotoka ngejja. That is Museveni. Chovola balera ayogera kino n'atugamba he's going to finish us. Yatugamba before kubanga yandibadde amasitalinga ebigambo byayogera gwe wakera ku macha n'ogamba nti oli sabalwanyi olwanyi entalo you are the master in violence you will crush us gwato oyinza kera ku macha n'ogamba nti ogenda tumanya n'ogenda tumalawo ate even inside you wali ebunyolo n'ogamba nti you have some of the stupid people abasiru abadiringa naawe I mean abali mu NRM no basongako because Museveni you know very well nti abantu batekekedde ku macha abantu they have known Ostegera abantu bategedde what is going on Chovola banga kati wakedde ku macha nojawo Sabiti naye please don't do what you did to Aronda to Sabiti. Sabiti taina information jatuwa ne Sabiti bwabanga ya acting as a qualified soldier nagamba ntajja ku executing gundi ezo za kisirusiru ziwakolanga Kayihura n'omuwangazi order natta abantu kati bwamala gwe no washing away your hands. So that is kira chembagamba wano Sabiti mwe mulowooza nti olwokuba yagaana okubeera nga akkiriza executing ebintu by'omugamba it's not bad. Osegera so mwenna mulina okumanya Museveni. Who is Museveni? Museveni by now yebase. Museveni by now yebase. Kakati bwavaawo n'akugamba nti Bobi Wine oba Fenupu tudiringa n'abazungu ate abazungu basiru. Museveni, I want to ask you a question. Nabo bonna abakuwuliriza. Bwe tubeeranga ffe tuli America wagenda n'ogikwata speed n'okwata bannayuganda n'obatta no promoting a war on terror no gamba ffe abasiraamu n'otulebolinga nti ffe tuli baki tuli ba terrorist naye nakugamba ekigambo kiri kimu nti Allah atugamba mu Qur'an nti inna ad-dina inda Allah al-Islam. Genda ofune mubakwano bebe obakimu bajje ekyo kikwano kiki ku translating ekintu ekyo. Museveni bukyanga obeerawo you have been an enemy of Islam, an enemy of Ugandans. Ninjagala okugamba nti Allah fa abasiraamu atugamba nti inna ad-dina inda Allah al-Islam. When Ireland wenyimidde it's a Catholic state. Ninjagala okugamba nti constitution yawa nengamba nti I have freedom of worship, freedom of expression. Chovola banga nyina omuzikiti somewhere. Ku mulimu gwange gye nkola chovola banga bampa time n'ensaala because they have freedom of expression. Museveni ne boliteeka olutalo ku basiraamu you are not going to finish us in Uganda. Ate every day tweyongera kwa risinga ne bona atutta ne bona agula abyogula byonna byonna bizeeyi nenjagala okugamba by youth ate you don't know. So Museveni bwokera kumacha n'ogamba nti abazungu ate basiru. You have been dealing with stupid people, meaning so you are more than stupid.
bwojja wano n'olaba kojja omugezi ate n'omuyita omusiru ate gwogwo oba saabasiru. Museveni obadde n'abazungu wano watambulanga n'embabazi wano nga mugenda mukwata akabbo. Kati abazungu olw'okuba bababuuse mubayita abasiru. Abazungu si basiru. Abazungu si basiru. Abazungu bakufandinze. All you need UNICEF, simanya IMF, simanya chi. Golwachi sente zaabwe this time lwebazi kujeko. That's when you call them stupid. That's when you realize nti abazungu basiru. This time, the other time, tewalaba nti mno basiru. Some 7 your days are numbered. Your days are numbered. This is what we are waiting for. Twali twagala kubanga nze nzijukira bwe nali nkula nga batugamba nti Museveni afuuka obaddewo ku bulimba ever since you were born. Obadde kuwo ku bulimba walimba nti oli munna Uganda tobangako munna Uganda. Nolimba nti walwana tewali musajja mulwanyi akeera ku macha n'atya bana abaana abatalina nagundi. Bobi Wine talina wadde akaso. Naye olaba mu deployingira. Kwegamba Museveni tolina kye otulimba. Ndaba wane embwa zigamba mbuno Bobi Wine talina foreign policies. Njagala obagamba mu abaddawo ne mukwata Bobi Wine gundi. Bobi Wine, even if he doesn't know noop foreign policies, that's not an issue. Bobi Wine agenda kufuga eggwanga akugambye nti ekinene nnyo agenda kufuga ebisanje ebi. Ekyokubiri, Bobi Wine agenda kubeera ne legislature ye, agenda kubeera ne executive, agenda kubeera ne judiciary. Byebyo bimu draftingira buli kimu. Chovola go Museveni wakwata ebintu bino n'obikwata ate n'obiwa basiru banno. Nze nkugamba nti once a nomads always a nomad. Mwe ba Museveni mwali nomad kugamba mwali temuyina permanent home. Nomads tebaba na permanent home. Chovola baba house ba ending up nga bali Nigeria. Ate buli we mubeera mu misusinga bwe mubeera mu misusinga bwe mubeera. Laba we misusing ze Uganda. Liga sekije mulese Uganda. Singa mukere ncha ne muvaawo. Mugenda kuleka liga seche Uganda. The only good thing je mulina nti mulina Bobi Wine. Bobi Wine fena tutadde mu umbrella yemu. Temumanyi lwaki tukwata umbrella. Umbrella simbe yo, it unites us. National Unity Platform. It is a national party that unites people in one platform. Amambulere yo muyena mwetubeera ne tubuliramu. Era banna Uganda mwe na bachali mu NRM. Mwe banna Uganda mwe na babadde begira nti no muli ku Museveni. Temutya, we are not going to retaliate. Tetugenda ku retaliatinga bye mutukoze. Imagine olwairo mulabye patre gudde. Namwe n'abasirikale. Ate njagala kuyita mu abasirikale mu abeeyita abasirikale. Wallahi mulabe kabangali kwe mutuula. Museveni abonya akabangali kwe mutuula okwo tekuli safety belts. Abasajja ne bagivuga emisinde ne bagivuga kati singa ovaako n'ogwa. Namwe mwennyini obulamu bwammwe mutambulira mu ki. So please come out and vote a proper party. Abantu abebereddemu. Njagala obagamba mulabe kabangali eyo ng'etambula. Abasirikale batuula ako basajja batu tebalina safety. Naye omusajja n'avuga ndabye olwaleero omusajja ng'avuga kabangali. Era kyovola beno evuddeko wallahi ne bagwa. Imagine police ya Uganda yayinanga ambulance, police ya Uganda yayinanga medical team, police ya Uganda yayinanga football team, yayinanga netball team. Amazima gakatona mu ggulu tewakyali kintu kyonna. Mwaba police muyina talanta. This time the only thing baba take a tear gas every day no waking up omusirikale ngogenda kulwana bulwanyi. Abantu bolwana nabo tebalina wadde akaso.
Mwaba police lwaki temulaba nti obulamu bwammwe bw'otuula kabangali okwo obulamu bwammwe oba obutadde ku nninga. Imagine abasirikale mulaba abasirikale nga babatwala. Abasirikale baba batuma mu simanya mu bimotoka eyo ne bayo batwala ngente. Nente tezikyatambula bwe zityo. Abasirikale baffe twagala tubatwalenga tubatekenga bimotoka ngebyo nga kuliko safety belts. N'ebyo bimotoka singa bigwa amazima gakatona mugulu mwe nanga mufanga muggwawo. Kyovula bana abasajja they don't know these criterias. Tebamanyi. Olaba bo bennyini obatunuulira tebeetegeera. Kustegeera. So please Museveni ogenda kutuyita amanya mangi. Naye njagala okugamba this time ono si munywanyiwo. This time fete tuli banywanyiwo. We are not worth it. Abogenda okugula bagenda njagala bagamba mu abaana ba Nuupu. Namwe nabagala enkyukakyuka. Museveni bagenda okugula agenda kubagula. Museveni bagenda okugula definitely ajja kubagula. Naye njagala okubakakasa this time Uganda is going to be liberated ne wanasigalawo abantu aba. Bebajja okwenjoyinga Uganda eyo. Kino njagala kukibagamba. This time Uganda okuliberatingibwa ne bekunasigala abantu babiri. Ate njagala obagamba Museveni tasobola kututta ffenna n'atumalawo. Naye kye twali twagala okusooka waliwo ffe mu science kye tuyita diagnosis. Ne mu mechanics mukirina. Tosobola motoka kujja n'otagikebera. Tuyabadde tuyina okubamatiza mwenna Bobi Wine atambule ensi yonna. Atambule Uganda yonna mugitegeere nti n'abembalala nabo babelievinga the same. The problem that affects the Karamojongo is the problem that affects the people in Mbalala. The problem affecting abantu bebusoga is the problem that is affecting Buganda. Museveni wabba center azitwala butwazi outside Uganda ate nayo tugenda zikomyawo. Osegeera. So awo wenjagala okumaliriza Museveni mbagambye Museveni alina ekizibu kyalina kyakuba nti bwakugamba ekintu alowoleza mu opposite ayinza okuyita omusiru omugezi Museveni gwayita omusiru ate omusiru Museveni gwayita omugezi gwojogenderera omuntu Museveni gwa praisinga aba mugwagwa wano wenjagala muntegeere Museveni omuntu gwa praisinga aba mugwagwa Museveni omuntu gwa promotinga kati naleeta leera ebyo byonna bya promotinze byonna abantu be yajjewo bo babadde bagezi aleeta bagwagwa. He is surrounded by fools. Museveni ali surrounded by fools. That's why nti ebintu byakola byebyo. That's why nti mu kifo ky'okugula ambulances agula kabangali. Ambulances bannange ambulance. That's why okubera ne ba doctor on call tugenda kujja mu National Unity Platform Kampala oyo yenna buli urban area mu kifo ky'okubera mu kabangali tuyina okubeera ne doctor on call ng'olina ennamba gy'okuba bannange endwadde doctor on call yasooka najja n'akukebera ne nansi n'akukebera bwe kiba kyetaagisa ambulance nga ambulance ejje kunona. Twejjeeko bannange buno obusajja obusiru. Twejjeeko nkugambye Museveni buli muntu gwabeera surrounded naye wallahi ateekwa kuba mugwagwa. Era baganda bagamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulire kati gwe bw'obeera ne bebe kkulu bw'obeera ne kusaasira bw'obeera simanya ne ofona opondo bw'obeera ne tumwine bw'obeera ne simanya ne kahindo otafiire. What type of a regime gy'ogenda okubeera nayo? Bw'obeera ne basajja mivule bonna baagula bonna. It shows how his thinking capacity. Kakati njagala kubagamba abantu abasinga bannange musharinge wano. Era Museveni bwe yabadde ayogera Museveni yagambye era abantu ba Museveni mwenna obusiru we mulina kambayita abasiru mulebolinga Bobi Wine nti bwanaafuuka president agenda kuleeta obusiyaze Uganda.
njagala wano mu sharing video muterere tubategeze. Museveni alebolinga Bobi Wine nti bwana afuga agenda kuleeta obusiyazi e Uganda. Njagala okubagamba nti Museveni mulindeeko wano mulindeeko wano bwe baateekayo etteeka eryo ery'ebisiyazi mujjukira bulungi nnyo mwenna bwe baateekayo etteeka eryo ery'ebisiyazi Museveni yatuma munywanyi we gwe bayita Mwenda era Mwenda mbadde munoonya nnyo Mwenda n'ambula bwe baateekayo etteeka e Uganda etteeka ly'ebisiyazi teririiwo. Kino njagala kukibabuusa. Museveni etteeka ly'abasiyazi teririiwo. Bwe baali draftinga yasindikayo mukwano gwe Mwenda ne bapetitioninga parliament ne bamakinga sure nti etteeka lino okay Mwenda ya petitioninga parliament mu kooti nti kooti etteeka lino teryafuna kora mwewera etteeka eryo ne bali kwashinga. Kati Museveni gwe bolebolinga Bobi Wine nti agenda kuleeta ebisiyazi e Uganda gw'olinawo etteeka in place erigamba nti omusiyazi singa akwatibwa akola bwati ne bwati. Njagala mmwe abali kuno abamanya amateeka. Museveni njagala kukubuuza etteeka ly'ebisiyazi wali passinga oba? Njagala bannayuganda mubeere nga mukolanga research. Museveni etteeka ly'ebisiyazi wali wasindika mukwano gwo Mwenda n'agenda petitioninga mu high court. Yino petition yino kanji basomere mugenda Julia. Mwenda was the objector. These objectors are appealing not only reason but also Uganda's own constitution. Ugandan journalist and former petitioner Andrew Mwenda calls upon the court to pronounce itself urgently on the legacy of this act. Unfortunately, it is unlikely that the law was not passed. Osegera. So muleme kulebolinga Bobi Wine mbu bwana afuuka president agenda kukomyawo musimanya agenda kuleeta obusiyazi. There is no law in place. Erieteka le mwapasinga mwali kwashinga Andrew Mwenda ya petitioninga ne muli kwashinga. So kati abata sharinga abatayiga abatanoonya kyovola banga temukola ki. So bino byonna bennaffe tubirina tubitegeera. Tubimanyi bulungi nnyo. Kati goboddeeyo ne weerimbalimba n'ogamba Bobi Wine agenda kuleeta obusiyazi gwe Museveni odiringa n'abasiyazi. Ate nnyinza okumenyerayo omu babiri basatu bana abali awo ba investor abali awo e Kampala ba investor odiringa n'abasiyazi Museveni. Kati oli wano oyagala kulebolinga Bobi Wine mbunno simanya bwana afuuka president Uganda agenda kugifuna muzibula amaaso. Andrew Mwenda nkukubidde essimu oganyo gikwata mbadde njagala kubuuza kolowooza lwaki Museveni ayagala nnyo Andrew Mwenda? Museveni aleme kubalimba etteeka ly'obusiyazi tali passinganga. Okitegeera ate njagala okubagamba mulina ekintu kye mutategeera. Mulina ekintu kye mutategeera ku basiyazi bano. Mulina ekintu kye mutamanyi ku basiyazi bano. Mulina ekintu kye mutategeera. So as time goes on tujja kubasomesa kubanga abantu abasinga nze kojja omugezi sagala kudda wano ntandika okudictatingira omuntu nti you have to be this, you have to be this, you have to be this. Omuntu bwakeera kumacha n'agamba nti nno nze nkoze bwenti Allahu ya'lamu ng'omulekerayo ne Katonda we. Kubanga njagala obagamba mmwe mwenna mubaddewo wano nga Museveni atutulimbula.
up until now Museveni akyatirimbula abantu mwena musirise abasiramu b'ekibuli mukkiriza Sheikh Muzata mumulyemu emmotoka abasiramu abasajja nga biseeka mubajje bibadde musirise mwenna so ebintu by'abasiyazi bino mu bugende empola Museveni odiringa n'abasiyazi I have proof Otsegera bannange omwami angambye nti kani muhweza I want to explain to Ugandans about Bobi Wine nze I always take what ono mwami wa Jema basalirwa kye yakugamba fellow Ugandans tufunye omuntu Bobi Wine ateri ankuta tufunye omuntu Bobi Wine atagenda kutufera Bobi Wine is a man of his words ebigambo byayogera nze Bobi Wine ever since lwentandise nze struggle sigitandise leero nagobereranga Besigye twakolanga ziraivu wano nga tuogerera Besigye naye amazima Katonda mugulu Besigye nakugamba nti nendaga muntu akalulu tekasobola kujja Museveni mbuyinza ne Besigye yavayo na campaigningira ki Besigye nzija gogwe maladiza naawe nenjagala okubagamba banna Uganda it's not about Bobi Wine kyakoze kachikoze so now it's upon you chovola banga akugamba webereremu my fellow Ugandans gwe bobola banga embera je tulimu you are happy with that embera je tulimu please gwe to voting Kyagulanyi bwoboli happy ngembera ejoli mungu oli mu kiyumba oli mu diaspora oli Uganda ngoli happy nembera nga bwegenda maaso please don't vote Kyagulanyi kino njagala kukigamba nebo because we have a common problem ekiri ekazo ekiri erushere ekiri ebuhweju ekiri ekasese kyekiri ne mu Kampala wakati my fellow Ugandans muleme kwekubya yaka you don't need to be convinced tewetaga kumatiza Bobi kino ekyokulonda kino ekyokulwanyirira eddembe lyo kino ekyokulwanyirira ensi yo siku proposinga mukazi it is chikukakatako kubanga article number 1 ekugambye nti power belongs to you why do you throw all your powers ozwoli omusajja omusiru omulalu why banna Uganda namwe banna Uganda okuva ku mulamuzi mwabalamuzi muli are you happy in treating aje mu treating bwamu Mazima Katonda edda bwe twalabanga abalamuzi are you happy mazima Katonda mugulu gwe ngomanyi nti wali related kwa Ronda Nyakayirima wali related ku Mayombo wali related ku Kawesa ne bafanga embwa ne watavayo na report kwekagamba gobo boyagala Uganda esigale mu mbeera ngeyo please stay away from us fechine kintu tugenda kukigusa don't even watch our videos don't even bother to watch our videos bobo olabanga mu diaspora joli you are happy olabanga oli mu bulamu obulungi please don't watch our videos nengamba kakassa nti should we tubayite nchane ggulo bwe tunagusa ekintu kino temukeranga kumachane mugamba nti oyo Kojjo Mugezi nali mumanyi oyo Fred Rumbuye nali mumanyi oyo Anti Kaduka nali mumanyi oyo Sarah Joy nali mumanyi kubanga mujja kutusanga nga naffe tetukyetegeera ngogamba nti yagala kulaba Kojjo Mugezi katojja wano nogamba ke kaliko I don't even niyo jja kutuuka ekiseera nga Kojjo Mugezi nze gwe weetaaga ojja kutuuka ekiseera nga weetaaga Kojjo Mugezi ojja kutuuka ekiseera nga weetaaga Louis Rubongoya weetaaga Eddie Mutwe weetaaga Nusfa Nakato weetaaga Sauda Madada weetaaga Bobby Yanga nigwe bwoli happy nga joli you are happy please stay where you are bobola ba Uganda nga gwazimba akayumbako oli okay oli contented kubanga mbakakasa since March
mwabe nyumba mwaba business mwena babadde basuubule China amazima ga Katonda basuubule ettaka basuubule Dubai kati Dubai yakedde ku macha bannayuganda mwenna yabajjeeko visa mwe bannayuganda mwenna abagende Dubai olwabi covid ebyo bye mweteeka ku macha ne mukola ki ebya covid bye mukera ku macha ne mukola ki ne mweteekako so gwe bobo embere yo jagala please stay where you are don't bother even watching us nesinga tutuuka ne tutuuka abaana batambulira ku Bobi Wine mulowooza tebalina bantu baabwe nolaba omusajja map media n'aguluba olowooza yeta nolaba omukyala nga Nusufa Nakato n'alekawo amakaage nolaba omukyala nga Sharon n'alekawo abaana be Proset Musime nange nkwagala nnyo nenja kwagala nnyo singa oteeka byenkola muki mwanyanaze ninabukira wa mankula musiza mwala anyway katinga maliriza nsaba muntu agingire retired Kano Dr. Kiza Besigye kubanga nze Kano Dr. Kiza Besigye nasalawo okufa naawe njagala muntu agingire retired Kano Kiza Besigye kubanga up until now okyalina abantu abakusupportinga retired Kano Kiza Besigye olwairo ina post gyokoze wallahi otwa ate nkugambye mbagambye nti bwobera close ne Museveni nawe retired Dr. Kano Kiza Besigye osazeewo gwe Dr. Mulamba o reasoning nga Museveni kubanga gwe wasoma ogamba nti gwe wali Dr. wa Museveni nesimanyi oba gwe wamukubeeye eddagala eryamwonoona I don't understand oba nawe eddagala eryo wali sharingangako kubanga kati Dr. Kano Kiza Besigye ebintu byokola biri beyond your understanding gwe Dr. Mulamba gwe nze sinatuuka ku level ya doctor naye if you reason like that nokeera ku macha n'otugamba nti covid Uganda ataba religious leaders nti yatta muzaata are you for real gwe Dr. Kano Kiza Besigye chovola banga bagana n'okuziika muzaata ate Dr. Kano Kiza Besigye nze nkimanyi bulungi mukwano gwo Ruhakana Rugunda mwagala nnyo muzeewo lockdown mukwano gwo Ruhakana Rugunda akuwa contract emmotoka zonna zonna supplying ebyo bintu byamwe by'ekisirusiru ebyo guzinywera uwe nsambya chovola banga benefitinga mu kintu kya covid kino chovola banga kati otandise okweyogeza Besigye jotutadde jotufulingidde for years and years it's enough Besigye tuveeko it's enough Besigye tuleke tuveeko okubona bana kwa bana Uganda gwa alhamdulillah mukazi wabadde eri mu international bodies Museveni asobola okumwenda osinga namukonyerako ebbaluwa Besigye tuveeko sebo tuvireko ddala statement gyokoze olwaleero bannange mugende ku wolo ya Besigye mugirabe statement Dr. Kano Kiza Besigye gyokoze olwaleero agambye Dr. Kano Kiza Besigye mumuwulirize bulungi deaths due to COVID-19 in Uganda are escalating. The dead include prominent political, religious, business, and military leaders. Kano Dr. Kiza Besigye. Chichiche mu Besigye lwaki obuzaabuza abantu? Ogenze maaso n'ogamba nti ogambye nti COVID yeeyongere Uganda. Era atandise okutta abantu. Nga mu bantu batta mulimu ba politicians, mulimu ba religious leaders, mulimu aba business ne military leaders. Kati muli eyo mutuga abantu. Mulimba mwatuga wano muzaata singa muzaata yafa COVID-19 tebandi muzise munzike eyo. Kasirye gwango ba mwazika ki? Kalisa yoyo Kalisa ne mba mwatuga kubanga Kalisa yali abakolera mirimu gyo.
ate Besigye tolowooza nti bano abasajja naawe tebayinza kutuga bano abasajja naawe bajja keera ku macha bino byo promoting gwe nkimanyi oli interested mu sente n'ogenda maaso n'ogamba the latest and the most senior government official to die is the second deputy premier Ali Kirunda Kivedinda. Are you sure anti Kirunda Kivedinda yafudde gundi? COVID ali likely okutta abantu abakulu. Lwaki tata Museveni? Lwaki gwe wawona gwe wamulwala ne Lumumba n'alwala COVID? Mwe lwaki mwe mwawona? Mwe lwaki mwe mwawona? Mwe muli imminent from gundi. Mwe muli immune ku COVID. Are you sure Dr. Kirunda Kivedinda yafudde COVID? Are you sure? Bakuwadde postmortem yeno ukakasanti Kirunda Kivedinda yafudde COVID. Besigye twagazaaki. Bannange muntagingire Besigye ono. Alekerawo okutubuzaabuza. Omanyi bannayuganda abafanga bazaala gwe Besigye. Mukazi wo yabeera wano mu United Nations yandibadde atulobingira okubeera nga bannayuganda bamaama baffe nga bafanga tebazaala. Even now as I'm talking to you waliwo omukyala afiira mu ssanya. Mukyala we yandibadde agenda n'atulobingira mu United Nations gye yali nga tebannamuteeka gundi. Tugenze maaso n'ogamba my thoughts, prayers and sympathy to the bereaved families and communities. It is necessary to reflect on what is happening and what needs to be done as this year of double inches is coming to close. Our reality is that we now have the highest level of COVID transmission. Owulira Besigye, owulira weweebuza amagezi. Mbu, imagine health care ya Uganda. Olaba temusobola kubeera na personal protective equipments ze tuyita PPE ne glove tozirina. How can you nakugamba gwe Dr. Kanokiza Besigye? COVID as COVID wandibadde ovaayo n'osomesa abantu. COVID kyeki? Abantu bataddemu ssente basomesa ne nga babuuziza abantu awareness of, because awareness is the best. Nego oli wano oli ku results zammwe za Diana Atwine zakuwa kubanga Diana Atwine mukwano gwo. Besigye, lwaki you want to kill what you have been working for? Haji Nasantege Sebagala yajja n'akugamba nti bamukuwagire nga tetumanyi nti twereetera olumbe. This is how Museveni cadres speak. Bwolaba gundi Museveni bakada bengeri gye ba training engeri gye boogeramu. Kati bwe mulaba statement ye amaliriza n'agamba Uganda's huge health sector problems precise simanya with government response in Dusare. Please know that you are at your own. Take the following personal measures to safeguard yourself. Owulira bwe batyo bakada bwe boogera. Kati bwolaba Nsereko ng'ayogera ku TV ayinza okuvuma Museveni. Bwolaba ono simanya ani bonna bakada ba Museveni bonna. Bwe bajja bakulimba gundi tamale mirundi ayinza okugamba nti Museveni n'akugamba ba mafia n'ataboogera ba mafia abo ng'ayagala kutunda kataboke n'akugamba mu katabo kange buno bwalina obulina pages ebbiri. This is how Museveni cadres speak. Mwagala ku pronouncing Bobi Wine ne muswadde Bobi Wine tagenda kuyingira ddwaliro lyammwe n'erimu. Mwagala ku pronouncing Bobi Wine mbu alina COVID. Kakati bw'ovuddeyo n'ogamba mu measures zoyagala abantu bakole ki? Abantu batekinge n'ogamba prevent spread and avoid getting spreading. Muwulire nno wano njagala muwulirize bulungi. Okumanya Besigye nti akyali kada wa Museveni. Olabira ddala nga Museveni batidde okulonda kuno. Besigye akimanyi nti FDC bagiwipinze out.
kati ali in bed with Museveni. He is in bed with Museveni. All these restrictive practice, kubanga tuzita restrictive practice, ne safeguarding measures, all Besigye zaleta, ze Diana Atwine zaita. Kati no minister tebacha amuleta. Kati Museveni yayogerere bya COVID. Besigye naye ali eno ku Facebook. Besigye muwulirize byagambye nti preventing obutakola ki obutafuna kakirwadde kino senyiga ono omukambwe agambye avoid getting spreading COVID-19 by personal hygiene, mask kubanga mask bye bazitunda, physical spacing and self-isolation. If having flu symptoms or close contact with a COVID whatever. Eyokubiri n'agamba protect the highly vulnerable 60 years. Kakati nawe we have to protect you. Nawe stop moving because you are over 60 years. Gendo ogambe Museveni na yatuuze ngalabiye wansi. Kubanga mu one of the safeguarding measures zotaddewo nti ogambye protects the highly vulnerable 60 years and older above, those having chronic diseases like heart diseases. Museveni ayina ebirwadde bingi mumugambe naye tali suitable. Kati okirwadde bwe kibanga weekiri, why Museveni contesting? Because he's vulnerable to COVID. He is most likely to be affected by COVID. Nemwe mwenna abalwala COVID mwe ba politician temufa. Muli eyo mutulimba mbono yafudde. Kati Uganda tewakyali kirwadde kitta bantu. Mu promote personal immunity, eat balanced diet of natural foods. Ettaka lyonna mwalita ne mulimalawo. Banna Uganda mwabattaka ettaka lyonna ne mulimalawo. Avoid sugary drinks and foods. Regular take of nutrition immune boosters. Avoid overcrowding places. Ochitegera. Avoid overcrowding places. Lwakuba Besigye gwolabye ono kaddeyideyi wogo wateekawo amuriat. Ali kati mukuzanya katemba waba polisi. Simanya bagundi yefudde ajjanja abamaji abagudde ku accident. Besigye, we are very, very, very far. Nzikola ba wano medicine simanyi that much. Neto nsiriwaza. Besigye nkulaba oli ku plan eno. Ne Besigye free Uganda. Kyoliddeko kiri. Wajje Kampala nga toyina kyolina. Wajje Kampala nga toyina kyolina. Nene ye nyumba ye Kasanga ti ogenda kugiruzinga. Because you have accepted to be paid to talk and act stupid. Besigye tuveeko. Tuvireko ddala. So Besigye nga mumaliriza. Muganda wange Fred Lumbu yajja wano n'abagamba nti Electoral Commission Museveni tagyesiga. Electoral Commission Museveni tagyesiga. Kyova olabanga kati Museveni announce n'agamba nti NRM egenda kubeera ne talent centers zaayo. Akalulu ka NRM be bagenda okkebalira. Tegagenda genda mu Electoral Commission muddeyo muge musome monitor w'olwaleero. Nambalirwa Aisha nkulamusizza. Museveni agambye nti takyesiga Electoral Commission era yagenda kubeera ne talent center ye ensolo ku kizigo weeri. Museveni nga bwe yakugambye kati nga bwe twajja ne tubagamba nti abantu abasinga bakooye Museveni. Kati Museveni avuddeyo mu monitor walwaleero n'akugamba mbuye tagenda kukola ki, tagenda kugoberera Electoral Commission. Nga muganda wange Fred bwe yakugamba nti mwami Byabakama ali under siege, kati Museveni agenda kubeera ne talent center ye nga akalulu ka NRM bagenda okkebalira.